Zino, zezimu kunchiko, ezitudde mchisaya wankuluku, okulambula entekateeka kazi mpira jebika bya Buganda, ngaba zigenda okutambula na kurencha. Omuli, okubagiriza nyinemu, na okulaba engeri abantu babene, jivana nyumiruamu emipira, ngenchima, ebulonda nengabi. Minisita mbezo bya mizanyo, avuka nuka umuzamu government ya Kabaka, Henry Sekabembe, abadde mu lukiiko luno, asose kusima entekateeka y'ebyokwerinda. Era nalabula bakyala kimpadde oluvannyuma ti waliwo bannaffe abononefu bo babeera bweru wakisa ne balingira eyo abantu ne bababbako obusimu bwabwe ne musumulula emmotoka njagala obakakasa obanga olina omuze obutota wana bujja kubanga parking zaffe tuzinywezezza ekyokubiri tetujja kukkiriza bantu okuyimirira kuggwera bweru Kabaka ali mukisaawe munda ate ggwe wazze ekkola ki lwaki obeera ebweru Onalambuludde ku nteekateeka zonna nga bwe ziyimiridde ng'Obuganda bulindirira nnamunswa ku mupiira guno omuli ogw'okubaka n'ogw'ebigere. Mupiira gugibweko akawuuwo ku ssaawa 9 zennyini ez'akawungeezi. Ki kye nsaba Obuganda okusookera ddala? Tulabye nga ekitiibwa ekitumula emipiira gino kizze kikomawo. Mbasaba mutimu bungi nga Mbaka Mukasa Olozias wa Lubaga South mu nkiiko zino tazibuzeemu era nga naye aliko obubaka bwawadde mu bantu abagenda okweyiwa omupiira guno. Kera ddala ebyemizannyo bino eno tusookera ddala okwebaza Ssaabasajja Kabaka olw'okubeera nti atutegeeza mu biseera ebisinga okubeera nga twenyigira mu byemizannyo okulaakulanya ebitone ate n'okulaba nga tukumira obwongo bw'abaana baffe mu ebyo ebiyinza okubazimba. Nkunga buli munnayuganda yenna naddala ng'owangaalira mu Buganda bubere ng'ojja enkya tubugulize Ssaabasajja Kabaka ng'agenda okugula emipiira gy'ebika. Okwogera bino abadde ne ssentebe w'akakiiko akategesi ak'emipiira gy'ebika. Nakulwenkya tutandika na kugula miryango gye tugenda okugula ku ssaawa 2 zennyini. Abantu bonna abakwatibwako ensonga bonna bajja kuba nga bamaze okutuuka na bwekityo abantu ba Kabaka musobola okwesa bungulula mpolampola ne mutandika okuyingira ekisaawe ng'okwewala okwenyigiriza. Naddala nga mu biseera Kabaka mwatuukira temulinda Kabaka kujja mujje tumulinde ffe tumwanirize. Ab'ebyokwerinda balabudde abantu babeene bonna okugondera ebiragiro by'abakuumaddembe olunaku lw'enkya okusobozesa empaka zino okutambula obulungi. Mu bano mwamubaddemu abakungu okuva mu poliisi ssaako ne magye abaddewo okutema empenda okulaba nga baziyiza emitawaana ku mupiira guno. Byo ebika ebiri mu nsiike wano byanjudde emijoozi mwe bigenda okuzannyira omuli omupiira gw'ebigere n'ogw'okubaka. James Manja, Lita TV, Amasukuru.